Polisi y'ebyobulimi ekoze ekikwekweto okubasuubuza batunda eddagala ly'ebirime eritali ku mutindo mu kibuga Kampala. Basookedde ku container village ng'ono bakutte abasuubuza batunda eddagala eritaliiko biwandiiko ne batwalibwa ku CPC. Oluvannyuma bagenzi bafuuza ebizimbe eby'enjawulo nga ku Martin Road Old Kampala okuliraana Quality Supermarket basanzeewo ekizimbe ekikyagenda mu maaso n'okuzimbibwa nga kirimu sitoowa ebadde ekubyeko eddagala ly'ebirime eryayitako kw'ossa n'amacupa g'omwenge ogwayitako. Omukumi abaddewo abebebekere nga nzaalwa ye Ethiopia akwatiddwa wanabebe bwabuuziddwa ekimukuumisa eddagala eryayitako ayogedde bitakwatagana nga bakuba amasimu ag'okumukuma okufuna obuyambi nga naye kino tekimutaasizza era poliisi n'emussaako obunyuguga. So the shop, this is the, you get, is this a store for the shop? Yeah. And the shop is also having this? No. Are you saying it's in the shop? I'm staying there, in the other shop, yes, please, what is this? John Mukwaya nga ye senior agriculture superintendent ategeezezza ng'ekikwekweto bwe kikyagenda mu maaso mu ggwanga lyonna era n'asaba abantu bonna okukebera ebintu bye bagula. Naye nga tetwasooka nakyo nga tunabakola kino twayita abantu abali mu mulimu guno ogw'okutunda eddagala mu container village ne tugwayo olukiiko ne tubasensitizinga era ne tubalabula nti ebikyamu byonna ebiriwo ne tubagamba oba tebaagala mukono gw'amateeka kujja gye bali then bakole ekituufu. Asobola okubanga atwalibwa mu kkooti n'atubuulira gye yalijja naye ani amuguzizza ne tugezaako okulaba nga eddagala eryo erigezaako okutta ate ebirime by'abalimi baffe tuliggyawo. Paul Kasule ne Alan Luswata bye bakusakidde eggulire lino Club Kede TV1.